Abasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye okuggulawo olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogwabirimu omwenda olwaleero luno era abakiise b'olukiiko batandise dda okutuuka ku mbuga enkulu mu Bulange e Mmengo okubaawo ng'omuteregga aggulawo olukiiko olw'omwaka guno. Okuggulawo olukiiko lwa Buganda mukolo mukulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda nga guno gwe gumu ku mikolo emikulu esatu mu Bwakabaka ng'emirala kuliko amazaalibwa ga Beene n'amatikkira g'omutanda. Olukiiko lwa Buganda mu kiseera kino lulina ababaka ebikumi bibiri mu munaana omuli abakiikirira abantu ba Beene abali ebweru wa Buganda, abakiikirira amasaza ababa bavubuka, abakiikirira abaliko obulemu abasuubuzi wamu n'abalala. Olukiiko luno luggulwawo oluvannyuma lw'amatikkira naye olw'ekirwadde lumiima mawuggwe ekijojobezza ensi eno terwasobola kuggulibwawo mu budde. Buli nnyini muse lwatika lwa ttaka nnantatungibwa lwaggulawo olukiiko abagguddewo omwaka gw'Obwakabaka omuggya era abaako ebintu eby'enkizo byalagira olukiiko okutambuza mu mwaka ogwo. Omufumbo Sebufu bwango obutasalimbirwa mu mbwa azaalagira olukiiko ku nsonga ez'enjawulo omulina okutumbula obulimi nga kino kyeyolekera nnyo mu kuzzaawo okulima emmwanyi mu nteekateeka ya mmwanyi terimba okuzzaawo ebibiina by'obwegasso okutumbula ebyobulamu wamu n'ebyenjigiriza. Mu birala liiso lya Mpungu Ssemanda agamenya emba zino okuyunga byazaalagira olukiiko mulimu okulwanirira ebyaffe n'okutumbula eddembe ly'obuntu, okulwanyisa ekisaddaaka baana n'okutondawo emirimu eri abavubuka bakomye okugenda ebweru okukuba ekyeyo okulwanyisa omulugube n'ebirala. Olukiiko lwaleero lwakwetabwamu ababaka b'olukiiko bokka olw'okwetangira ekirwadde lumiima mawuggwe ng'abalala baakulugoberera nga basinziira ku mitimbagano mu nkola eya Zoom ku laadiyo ya Kabaka Kyabasa mujugumiza ggwanga gy'owuliriza kati wamune ku BBS Telefayina. Bwe yalinga ggulawo olukiiko olw'abiri mu munaana Nnyanja Temanyiirwa era Magulu Nnyondo Nantalinnya ku katebe yalagira ebitongole bye byonna bigende mu maaso n'enteekateeka z'emirimu egy'Obwakabaka egyali gigootaanyiziddwa ekirwadde lumiima mawuggwe. Maaso Mooji Ssekaliba Kanga katandikibwako taba yategeeza nti olw'embeera y'ekirwadde lumiima mawuggwe olukiiko terwasobola kutuukiriza biruubirirwa byalwo era n'alagira ebitongole bigende mu maaso n'emirimu egitatambula bulungi. Twaniriza ababaka b'olukiiko n'abagenyi abazze ku mukolo guno ogutegekebbwa mu ngeri eteri ya bulijjo nga tuggulawo olutuula olw'abiri mu munaana. Tutuusa okulamusa kwaffe eri abakiise n'abantu baffe abalala. Nga bwe mumanyi, olutuula luno lwali lwakuggulibwawo mu mwezi gwa August omwaka oguyise. Kyokka olw'embeera eyaleetebwa endwadde eya COVID-19 kino tekyasoboka. Olukiiko luno lusegekeddwa mu kiseera kino okulaba ng'enteekateeka z'emirimu gy'Obwakabaka mu bitongole eby'enjawulo zitwalibwa mu maaso mu mwaka guno gwe tutandise. Twagala okwebaza abo bonna abaweereza mu mirimu gya gavumenti y'e Mmengo, abo bonna abeewaddeyo ne beefiiriza ebiseera byabwe. Era mu kiseera kino olukiiko nduguddewo Mukama abakungu. Y'omukubiriza olukiiko lwa Buganda olukulu ow'ekitiibwa omulangira Patrick Luwaga Mugumbule ategeezezza nti wakati mu kugoberera amateeka ag'ebyobulamu ag'okwetangira ekirwadde lumiima mawuggwe olukiiko lwakubeeramu abantu batono era asabye abakiise obutatambula na nsawo olw'embeera y'ebyokwerinda. Nga ku makya olwaleero abantu bonna tubasuubira abakiise okuba nti ssaawa nnya nga baatuuse dda era ku lw'ensonga nti tulina okukebera
n'okulaba nti buli omu atuusizza obuvunaanyizibwa obwa ministry ya health. Nolwekyo bw'oba ozze ate tukusaba oleme kujja na nsawo, tojja na nsawo busuuti zaffe ez'omukolo guno ng'omukolo bwe mugumanyi ogw'amaanyi nti Ssaabasajja bw'abaggulawo. Ensonga enkulu ez'olukiiko luno nga bulijjo bwe mmanyi nti Ssaabasajja aggulawo omwaka kakati guno ogw'29 agenda kuluggulawo mu butongole. Olunaku olwaleero temubeera mu kuteesa, olunaku olwaleero abantu bonna bajja ne bawuliriza Ssaabasajja by'ayogera. Era olumala okwogera ensonga zonna olukiiko ne luggalawo. Ssaabasajja Kabaka ennyini alamusa ku mujaguzo. Kakati okulamusa ku mujaguzo ekyo mukolo mukulu nnyo nga bagumanyi mu Buganda, nkangabaze okulamusa ku mujaguzo ate n'oluvannyuma olukiiko bwe luba lumaliriza era asiibula mujaguzo nnyo. Kuyanziza ayi Ssaabasajja Wangala. Ebugumu lyeyongedde mu kunoonya akalulu akanyini ntebe owa district ye Kayunga akanaabeerawo ku lw'okuna oluvannyuma lw'ekibiina ekya National Unity Platform okuwakanya ebiragiro by'omubaka wa gavumenti atuula e Kayunga ebigaana omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okulinnya ekigere ky'e Kayunga okunoonyeza omuntu we Harriet Nakwedde akalulu mu nnaku zino ezisigaddeyo. Omubaka wa president ya Kayunga eranga yakulira ebyokwerinda mu district yeyo Amos Kigozi Sempala agambye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nti bo babadde bamusuubira lunaku lwaggulo naye nti kata alabiseeko nti tatawaana okugenda olunaku olwaleero e Kayunga ng'agamba nti bo tebasobola kumuwa byakwerinda ng'ate beetegekera president Yoweri Kaguta mu Museveni agenda okunoonyeza owe NRM Andrew Muwonga akalulu. Netubaga nti olunaku olwa Mande lweruno wetuwa tutandise arrangement sizo kujja kwa muzeyi then ezo nazo zijja kuba disorganizinga ate naffe tujja kubeera disorganize era ng'omuntu oyazire kati netulabanga tewakyali olutana kubanga campaign zikoma lwakubiri yenkya. Tetwabaganye mwoyo mubi naye kakati advance party ya president etandise okujja ate president yali specific ku bantu basinkana batono nnyo batula na butuzi mu tent ate bo bano bakubira dalalali nga balinga abeerabidde ne mu kitundu mulimu COVID. Tetwabaganye mwoyo mubi. Wabula Harriet Nakwedde akwatidde ekibiina ekya National Unity Platform bendera e Kayunga mu kalulu akanyini ntebe wa district ye Kayunga agambye nti omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine alina okumunoonyeza akalulu mu nnaku zino ezisigadde kubanga talina tteeka lyonna lya nsi eno ly'abanoonyi amenye mu kukola kino yadde tteeka ery'ebyokulonda lyonna. Enkosa yaki ekigendo tukosaamu nkoza eyinza kubeera yakuba nti abantu baffe bayinza okuba kubasiyagasi bayinza okubakwata naye tewali odde esobola kutulemesa kukola kyetwagala era mu mbeera yonna tukagenda kujja e Kayunga tukole kyetulina okukola wadde tuyinza kukikolera mu bugubi naye nga tetusobola kyesibakusoba. Bamuganye naye enteekateeka yaffe egenda mu maaso ey'okulaba nga pulezidenti waffe ajja. Kyokka yakwatidde ekibiina kye NRM bendera mu kalulu kano Andrew Muwonge awakanyizza ebyogerebwa ab'oludda oluvuganya gavumenti nti waliwo okwawulamu abaana n'ebyana mu beesimbyewo mu kalulu kano naddala nga kikolebwa ebitongole ate ebyandisuubiddwa okuba nnampawengwa ng'ekituuti kya mayiro. So tewali muntu yenna yagaaniddwa kuba kampeeni Kayunga wabula ab'opposition babuliddwa olw'okubirwako kati ya gaasi n'enkuna yakwebadde kati olw'okuba wabuliddwa webakubira kati ya gaasi ne bayimirira mu luguudo babaleeta ne bakola ki ne batuula wansi kakati baleese ekyo naye nga bannakayunga bamanyi buliho ne bo bwe tuvuganya naye opposition wabadde alina okubeera asobodde okutuukaho pulogulaamu zaabwe zonna bazituukiriza bulungi era nga Muwonge watuukiriza ezize. Abantu mukaaga be bavuganya ku kifo kino ekya nnyini ntebe owa district ye Kayunga okuli Harriet Nakwedde owa National Unity Platform, Andrew Muwonga owa National Resistance Movement, Wadimba Anthony owa Democratic Party, Kamoga Jamiru ne Nyanzi Majidu abeesimbyewo nga abeetengereze ssaako Musisi Boniface Bandikubi. Okuddamu okulonda e Kayunga nga balonda nnyini ntebe kwateekebwateekebwa akakiiko ak'ebyokulonda oluvannyuma eyali nnyini ntebe eyalondebwa mu kalulu akayise munna National Unity Platform Oweekitiibwa Muhammad Fefe Kase Lubogo okusangibwa ng'afudde mu ngeri na buli kati ekyaliko akabuuza.
abali kaba baka ba Uganda munse endala bakubaganya empawa ku nchuuka chuuka ezakoleddwa President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulu amba baka ba Uganda munse endala mwe yalondedde abamu ku bannabyabufuzi abaagwa mu kalulu akayise ate n'asuula ba ambassador abalina obukugu mulimu guno. Mubalondeddwa kuliko Kano Fred Mwesigyenga kati ye mubaka wa Uganda Tanzania, Major General Matayo Kyaligonza ye mubaka wa Uganda Burundi, Dr. Yahya Kalitu agenda Sudani, Amoli Dorini France Nusulati Peru wamu n'abalala abaweerezeddwa bitundu ebyenjawulo. Yaliko mubaka wa Uganda mu America Edith Sempala agamba nchichamu President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa okulonda abantu abagwa mu kalulu ku kifo ky'obwa ambasada ate n'asuula abantu abalina obukugu mu nsonga eyo. Edith Sempala agambye nti Uganda egenda eyononeka mu nsi endala ng'era ebigendererwa bya Uganda biyinza obutatuukirira mu nsi ezo. Kati mu butuufu ensi yaffe tekyali good product, mu bintu byonna ebigifuula ebisobola okifuula a good product in the area of human rights, in the area of governance, in the area of corruption. We need to be new, you know, But also, the work of diplomacy is very, very, very hard. It's very hard. Because we're better for now, not because they can add value, but because they are being rewarded. Wabula ye ambasada wa Swabiri Gwanga yaliko mubaka wa Uganda Japani agambye nti tewali buzibu kulonda bantu abagwa mu kalulu ku kifo ekyobwa ambasada. Nalabye listi eriwo n'abasinga mbamanyi nga ndaba nti bajja kusobola ebifo ebyo olw'okuba bagenderako babaita career diplomats ababamanyi kitundu gamba nga oyinza okuweereza abantu mu America n'oteekako ba officers ngekikati kikiraba nti kikulu nnyo nti baalonze kuba bano baagwa naye nga gavumenti nga pate eyinzoga nti anti yakola bulungi nnyo nga atuweereza katumuwa ekirabo ekyogenderebwa eri akolere eyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Omusibe alina eddembe okusaba n'okuwebwa akakalu aka kkooti singa kkooti ente musindika mu kkooti enkulu omusango gwe okutandika okuwozesebwa nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Amangu ddala nga bamusindise mu High Court omusango gwe okutandika okuwulirizibwa amangu ddala, obujulizi obumulumika bwe bagamba nti yazze omusango ogwo ne buleetebwa naye naawe gw'omukisa okwewozaako era singa abeera taweerebwa nnaku za mangu okuwoza omusango ogwo abeera alina eddembe okuwandiikira omulamuzi yenna akulira abalamuzi principal judge omusango gwe okugutwala nga gwa mangu ddala oba n'asaba ne bamuwa bbeyiro ng'era ategeeza nti bukyanga bamusindika mu High Court okuwozesa omusango gwe tamanyi ddi omusango gwe gulikozesebwa era kkooti n'esinzira ku nsonga eyo n'emuwa bbeyiro. Ng'olunaku olwaleero Ekereziya Katolika eteekateeka okusabira eyali minisita wa gavumenti z'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda ow'ekitiibwa Jole Lutaaya, Ekereziya w'Omukama atenderezza nnyo omugenzi Jole Lutaaya olw'amaanyi ge yateeka mu kuzimba Kereziya ey'Ejjalamba mu Mawokota. Omulongo Kato Jude akulira ebyamawulire mu Kereziya ey'Ejjalamba agamba nti ow'ekitiibwa Jole Lutaaya abadde muntu ayagala enkulaakulana era nga yazimba Kereziya n'ateekamu byonna ebyetaagisa okusobozesa abaweereza b'Omukama okumuweereza obulungi. Ate ye Ssaalongo Edirisa Kitandwe Katikkiro w'ekika eky'Engonge agamba nti ow'ekitiibwa Lutaaya Jole yakola ky'amaanyi okuzzaawo ekitiibwa ky'obutaka era ng'abadde kyakulabirako kinene ddala eri bazzukulu ba Buganda n'eggwanga lyonna. Bwe tuli kati essaawa zino naffe ffenna kika ky'Engonge tetuyinza kukwerabira omulimu omunene nnyo gwe yakola naye mu mingi ennyo gye tutasobola kubuusa maaso y'ensonga y'okutereeza ku butaka emirembe egyaliwo nga bwe byaliwo byonna obwakabaka butawaanyizibwa n'obutaka bwaffe bwali bumu ku ebyo naye oweekitiibwa Jole Lutaaya nga ye katikkiro w'ekika yakulembeera bazzukulu ba Kisolo ne basobola okulaba nti obutaka bwaffe buddawo teyakoma ku ekyo n'akunga bazzukulu banne okubeera nti basaawo
ni wakuwa dendi katugenze tuchusa kumirembe jizewo efe na tukole nde kumosi njigwe moro echo kengechika hivi gambe vikuataka na kuwechiti wa jole mtaya etu inza kuhimi ya netu vimara ye mukatundu kape nze ingabu endaba tukule teraba ntuaba gundi vungabada maili buzo kusonge zisi wabana Uganda Mukatundu kafeka na aka nzenga buenda ba, tukulete de ombaka wa parlamenti Muhammadi Muwanga Chivumbi, nga ayanu kule bibuze ebyenja ulo, ebi mbuzi duwa Yosefu Luchamuzi. Neona reba yalanga gwarudde mbintu byo kutunula mu bajeti, okulwanyisa enguzi ekinchino mukiraba mutya. Mwesenda la aigigyo kogera president na yogera kwacho. Gwe aigigi boboli mwempeke, umimubato chaina. Wiki eno. Tetuwa de nakuwa kuwa nchanguzi tuwa wade pole saa na badawa nguzi kuhila visa. Ineo na rebaba ena remboba gama nguzi kumpivuli omu achirimu ntunda echo mwavolu doruvuganya mchira. Awalibi nguzi baleme kusiga wana Uganda vonanti baliba nguzi. Mama wangu naba kade mafemo vyareyo bali iliwa bali nguzi mumni miroza hafu. Bebaba unga waga nti buwechita chovo jivumilila tunafuna mukisa. Nawe singa guwa dembi fobi hape nafu orulwe rulimi orwaba libe nguzi beba kibibu ogela babu andikane vitavo ratakano ganti nguze kula akulanya ereta enso kutumbula kweke tebide kongo nti government ya lieja kujiba briefing nukutu kuna kuruwari hilo tebanaba briefing anga parliament echo techongela kulaga bunafuwa parliament jemutula atena mwene mutulayo wana yu ngabo ulumiriza betika mianti anduwa dea resigning gada wali unawaba government ya anamwe wempi mwanduwa dea ma resigning gada ukuba kuchi binawe na parliament vichi biteke buwa u bariba nguzi mwusho mulie nguzi baga anye nebuli chitongole nita nukua antinawa ama ulie na mwema namwe balo uza antinamwe muli bariba nguzi njendi mubi wali waba government wali weri official parliament yukubeda anti mwe muli vidu waba sasura bulu unji tiyo na yu nguzi kubaka kanya atina ulikasobeza kubanga kusasura omukozi obulu unji si nguzi okusasura omukozi kumuli cho mubanja kwe kubanti akozi omulimu nofuna value for money kwa tesoro kunonya ababaka ba parlamenti nga baba wado obusobo zobu wona wachite tutaiza babu tierama ndibagama tiruashite musimba na kakongo kulaba nabantu abala katingaba sawo uluwari unti na wabasa suwa bulu unji hii sewe bulijo tuluwa na gamba tiruachi batulemesha hii anti katu obuinzo wamo ya mwina anti gambi yefe nga haba mwze gojela nange na wafana nangante kusi mba na kokongo na yaba libe nguzi na neyo baji wamba na ito chitongole chavo ama ulide gebi ya mizanyo muma ulide gafaga chabasa fama timu z'omupiira mu mpaka za masaza ga Buganda ziri mu kibinja Bulange olwaleero ziddamu okuttunka n'emipiira ebiri nga gye gigenda okuggalawo ekibinja kino ekiri mu Busiro Kyaggwe Bugerere ne Buvuma omupiira ogusookawo ku saa mukaaga ez'emisana batabani baamugerera ab'ebugerere bagenda kuttunka n'abaana abasekiboba ab'ekyaggwe ate ku saawa mwenda ez'olweggulo abaana bambuubi ab'ebuvuma bazuzumbe ne batabani ba Ssebwana ab'ebusiro Mchibinja chino Buvuma ya wandu kadera mchisera chino tenafuna yo kabonero. Ate Busiro ne Kyaggwe basibaganye ku bubonero bunabuna yobu gerere ino bubonero busatu na yenga masaza gana asatu. Gogo nagachi alino mkiso guita uruwa lero okugenda kumutendera gwa quarter finals. Mungerie mwe chibinja chisemba ye chabuti kilo chitu uruwa lere njelu. Okwete gekele mipira eje chibinja echo ejitandika enchanga 14 December. Niranga mchibinja echo mwemuli Bulemezi Maokota Sese ne Kochi. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano Owenchi mamatumpa gwa n'abantu be baddayo ku buzinde era bwe yatuuka eyo ng'amaze n'okulaba olubiri lwa Kabaka bwe luwedde okuzimba obulungi n'atumira Kabaka Mawanda agende buzinde ayingire olubiri lwe kyokka Kabaka Mawanda bwe yalinga agende buzinde ng'atuuse eggangu amaaso ge ne gaatika olwo ne bamukwatira olubugo okumubikka omusana guleme okutuuka ku maaso gano n'okumwongera obulumi Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina mmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi
olwalere naku z'omwezi ziri 13 omwezi ogwe 12 ogwa ntenvu omwaka ogwe 2022 mu ogumu walwali bweluti mu 1998 je miyaka 13 ejakayita munabya ofuzi chapa Karuhanga yayogerera mu lukungana gaggadde natete olwali lukubiddwa mbaka parliament walubaga south owe kisere ekyo muna conservative party John Kendu Chams the man nga waise na kunyacha paka Ruhanga abebyo kweli ndabamu kwa ata nga bamu vunana okusinzira mluku ngano uru uruwali enatete na yogire bigamba bakulu biebaga gamba anti biyali bikumamu bantu omuliro n'okuseka etedera government ya Uganda uluvanyuma chapa Karuhanga bamu takukakalu kansimbi za Uganda emitwala 50 ngoluvanyuma chapa Karuhanga emisange jokumamu bantu omuliro ja musinga ne bamulagira aliwe nsimbi emitwalo ja Uganda 5 Wazee wakasatira kamanye South Africa President Nagaga Matamela Cyril Ramaphosa abasawo bwe bamuzudde mu bulwadde lumima maugwe bwatyo n'asalawo obutakisirikira okwewalemba erenzi bwe yasebakisa mu lwadde enkooko zimwatula. President Matamela Cyril Ramaphosa yatandise obuteulira bulungi olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'okwetaba ku mikolo egyo okusabira yali President Frederick William de Klerk ng'abasawo mu kumukebera bwe bakamutemedde nti ekiwuka kyamuyodde dda. President Cyril Ramaphosa yeyawudde ku bantu era kaakano ali mu kujjanjabibwa abasawo ng'obuyinza obufuga South Africa mu kiseera kino abukwasizza omumyuka we David Mabuza anti bulijjo avaawo asigira kabooto ng'asigira ennungu n'ebikaata. Ramaphosa yakoma ulu akusatu oluyise nkulugendo lwe yalike Nigeria, Ivory Coast, Senegal ne Ghana era ab'ebyobulamu bawadde amagezi abo bonna abamubadde ku lusegere okuva lwe yava ku lugendo olwo beekebeze n'okwetegereza obanga ddala tebalina kabonero konna akalanga lumiima mawuggwe. Agavunya mkunonyeleza wanu kuchabasa kakutusi wako Ndeje University abasomesa omuyizi navuganya bulungi kukatale k'emirimu. Ndeje University come experience a holistic approach to learning. Mu mawulire ag'ebya science abakugu bakizudde nti nabbubi oyo gwe mulaba lwa kuba n'obwongo obutono naye ate bwogi ebitagambikanga bya ddala busazanga kabiriiti nga kye kimusobozesa okuzimba ekiyumba kya nabbubi ffenna ekitwewuunyisa. Abayivu abasookera mu kwanukuza oluzungu kifuula nenge nti hawayunti hawayulika wentunga okunoonyereza kwa luno bakoledde ku John Hopkins University e Bungereza ne balondoola nabbubi ono emisana n'ekiro okumala ennaku eziwerera ddala. Bakagezi munnyo bakizudde nti obwongo bwa nabbubi ate ekiro buba busaza nnyo ng'awo asinga okuzimbira ebiyumba n'alyokalaga obukugu mu mirimu gy'omu mutwe nga ke babeere babazzi babumbi oba basizi ba bifaananyi mpawa muwunyamu mu kino. Abadde kamala nsonga w'okunoonyereza kuno omugezi ddala Dr. Andrew Godasi agambye nti era bakizudde nti nabbubi oyo Mukama Katonda yamuwa ekirabo ekyembala ekyokulaba mu nzikiza nga teyeetaaga ttaala zammwe yadde emisubbaawa oba munakutadde oba bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Saabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye okuggulawo olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogwabirimu omwenda olwaleero luno era abakiise b'olukiiko batandise dda okutuuka ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange e Mmengo okubaawo ng'omuteregga aggulawo olukiiko olw'omwaka guno. Ebugumu lyeyongedde mu kunoonya akalulu kwo akanyini ntebe wa disitulikiti ye Kayunga akagenda okubeerawo ku lwokuna oluvannyuma lw'ekibiina ekya National Unity Platform okuwakanya ekiragiro ekyombaka wa gavumenti atuula e Kayunga ekigaana omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okulinnya e Kayunga okunoonyeza omuntu waabwe Harriet Nakwedde akalulu nga bagamba nti bo kati obukuumi basobola kubuwa Pulezidenti Yoweri Museveni agenda mu kitundu ekyo. Abannuupu bagambye nti nabo omuntu waabwe agenda kubanga abatalina tteeka lyonna lya bamenye. Wazee wakasatire South Africa President Nagaga Matamela Cyril Ramaphosa abasawo bamuzuddemu obulwadde lumiima maugwe nga kyajjave ku mikolo egy'okusabira yaliko President wa South Africa Frederick William de Klerk bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.